tuli ku Ugandan Lifestyle. Nze waso Emmanuel mwebale nyo kubanga mtu goberera atukomyo mu Byansi Reloaded. Mwena abalaba Byansi abagoberera Byansi mwebale nyo okugoberera Byansi mwebale ddala. Thank you so much. Bino bira Byansi ddala. Buli kimu ekyensi na bagama ensi ya ddala si ya kusagira abasinga mugira banga firi mu munange. Na yensi jifule nga ya ddala osoko jirooleze ekitako. Okay. Mwebale nyo kwanga mtu goberera. Of course, this last week Saturday ne Wednesday abera Byansi as usual tubatu kutusako ebi happening amunsi muno je mutabereyo nga sinaba nnyo kugenda wala kanso kembuze kubano Natasha Tiana oliotya Fiona Bisasongula msiza webale kubera ku Byansi Zahara oliotya Chala Zahara Zahara boss lady webale kubera yo Safina Nabukenya kulamusiza Wale Nyandoro oliotya wale baiteba team Oman muli mutya team Saudi muli mutya team Dubai muli mutya team Bahrain walo mikono janga bali mu US team USA muli mutya mwe bali kubera yo manyika ti muli munju mwezinze kulambere ya corona virus nito abagaye mukakane buli mwatu ule wali tumwine ku Geoffrey kulamusiza sema Charles oliotya Lydia Mbabazi Bira Harriet, Alinda Dorothy, Rama Hamidu, Mabirizi Sise, Emily Heski, man, muri ba amanyi nnyo nga bw'okiwulira, Apollo Mwesi Goliotia. Kale, muri ba amanyi mbatumiddeko, nyongera okubanga mbabuuzaako. Okay, of recent mu Byansi, muwala ba, omwana omuwala, Sharifa, omuva Bulaaya nkuba kyeyo. Angaina omwami we boyfriend we Hassan Hassani babi omwana omuwala ono batandika ono nga baagaana ng'omukwano we guli love nga yaddala ne love etali mu sente tenyuma nammwe mukimanyi love ezo sente zinza okutatandika mukwano naye ate sente zezibeezaawo mukwano ekyo nammwe mukimanyi sente zikola kinene nnyo mu kubeezaawo love so bano wavu wali basuseeko Omwana afuna opportunity Sharifa n'agenda ebweru. Bw'agenda ebweru n'akola which was a very good idea. N'asobola okubeera faithful eri boyfriend we Hassan. N'ayambako Hassan nnyo kubanga amubeezaawo n'amusindikiranga sente zimulabirira n'amusasuliranga enju n'akola emirimu emirala ng'omuntu ovunaanyizibwa which was very good ekintu ekirungi ekyetaagisa mu buli relationship yonna. In fact gwe n'asuubira okwana ne gwe basuubira okwana. Tokwanibwa muntu atagenda kugattako tofali. Kwanibwa omuntu akwongerako oba kwana omuntu akwongerako. Autegeraganye bulungi nnyo. That is obeera omusajja oba obeera omukyala. So bambi, sente yaziweereza. Akabanga konnake yazimuweereza. Buli kimu n'afaayo. Ng'omukyala ayagala bbaawe. Munange, yatuuka n'okunteekateeka egamba nti ebbanga ly'omaze Kampala lingi. Njagala nkujje Kampala nkutwale. Jangu neyungeke eno jendi. Ebintu bitambule akasente ate kasobola okubanga kafunika. Bongere ku nfuna yaabwe. Ndozo wulira abakyala ngaba abazaamu abazimba obulambe bakyala b'ofuna n'otejjusa lwaki wakwana. All together ofuna omukyala ng'oyo mu bulamu bwe mutufu n'owulira nga tuyagana gavumenti efeeko. Ebyo bigambo by'abantu si byange. Munange songa Hassani. Gwe yaleka eno yatandika kukozesa sente z'omukyala bubi. Sente olwazimuweerezanga yaddanga muzikwanamu. N'akwana omuwala Jackie, n'akwana n'omuwala Gift. N'abeeranga munnange abeeyagalirako. Naye mission y'ono omuvubuka okusinziira ku submission ye yagamba teyakwana nti akwana eddala kubatwala. Wabula ali agamba nti engeri gy'agenda okulinnya agende ebweru. Ate ebweru bwenzi tebukkirizibwa yayagala mwasoke yekkuse yeesaafiise yeeyagale ebintu abirye agende okuva eno ng'aliko omukkuto gwe atuuke ebweru nga talookalooka n'abazungu ng'afa kasinze ku mukyala we Sharifa owulira naye nga laavu bweri enzibu okubalansinga munnange omusajja ono yalimu okubalansinga omukwano gwa Sharifa n'omukwano gw'abana abawala bye yali akwanye nga
wabavudde ku simu okudigida ne bano okubeebakako okukola biki Sharifa bw'atuuka okuba akasimu ekiro obuddamuwa butono talabika yeefulabera offline abasinga mu kifo esinganye ekyekintu oli Bulaaya omusajja gw'okubira essimu atakuwa budde bwe ate siba ndi bize ate ndi ku mulimu guno ate ndi ku bino ate ndi ku biri kino kyaviirako omwana omuwala Sharifa okutandika okweraliikirira buzibu ki obuli ku mwami we Hassan nangamu naye Emma can you help me kiki ekigenda mu maaso Hassan nga sikyamwesiga ate nga ndi mu nteekateeka za mutwala bweru kadate mu mbeera mwali tanfuukira omuteeru ndowooza olaba omuwala apangira Hassan ebirungi Hassan ebirungi anaso byonoona yeefula agala okunyuna agende nga alistede oba okitegeera so muno ebintu ne bitabuka ogenda okumaliza Hassan ng'asazeewo okuwa n'abawala babiri balambirira obwiki abala bagenda okwezula nga ba mikwano ne bagamba katukuule Hassan tumulie naye atutegeere momenti zo nange mwaziraba amanzi owi yamuga okimanyi ti ndi lubutolo mbeera mukakamu yamuga okimanyi ndi lubutolo emaki ekyo kyoyogedda nkubuulira mazima ebbanga lyakawoozi ke bamala nga bakola omuwala ono yafuna obutolo asala Surprise. Quand Msajja gw'okolerera empeyo Denmark ankimanyi sizoni za winter ezo zonna zonna ze mubeeramu omusajja aleno alimu mulwalira erinnya terikoleka buli muntu abadde akimenti njagala Hassan Hassan kikyankoze byakoze byebyo ensi bwe tubetambula wanguwa ng'amba nnoonye ebintu bya Hassan pena n'omuntu ogunnuma sokukakkanisa agala okulume ukitegedde buliyo omusajja oyo yaswala nga bw'okiwulira bali mu kumusabula gwe n'oweereza ssente bwenzi bwamusukkako nalemu obukontrolinga eme Denmark si wangwe Denmark wazibu abazungu si bangu abo babeeramu byebyo bwe mutwe mbonaabona ng'eno ssente ffe tulya otegedde eyo embeera eriwo kazo ekitiibwa nga ggwe ne ssente zonna z'olina musajja gw'olina ekampani ne mazima ddala kano akasajja kaagala ki mazima kaagala ki ate nze mmanyi kaagala omusajja ye mukopi yatategeera bannaye nze simanyi na kumanya byebyo byebyo beera mukakamu beera mukakamu bino biguwa biŋŋamba ng'olaga toli mu mativu kitegeeza waliwo omwekengedde oledi munnange ebintu bizibu oluvannyuma lwa byonna nga wayise ennaku nga tukitegedde nti gift ne jake bamikwano era baatabukira Hassan ne bamugoba emisinde abawala nga bamikwano mba ndi awo okusinza kunoonyereza kwange
nebyolaba obalaba kajeti wanabala bakomeyo babidi chichi bali babala wano bombi wetegereze badda babidi mpaka ku mulyango we batuka bakunkuma nembera mwe bajira ngiraga nti basanyufu banyumya babo nda basanyufu banyumya no kutesa bakola chi batesa nebajja nebakunkuna bwe bakunkuna olaba mukuru asani munda yasoka nati okugulawo naraga nti atidde nyo kwa ya sembe okulagana abwala bwono ngamukubye kubye kati babo nabakoze chi bakomyewo bagala chi nafuna okwelalikira okunje nyo naye oluvanyuma geno kulembera mwe bali ngabala gati bali se buzibu era bayingira mu nju aba bayi kidao okuseka naye musanywe eringi ne bamugamba tebalina buzibu bo ba mikwano babimanyire ebyo bakakana mukama katonda basalawo bamwagale bameka Allahu akbar si echo babiri omulundi kutya oh banaye checho omu Mukwano gwa ddabo gwatandikirawo awo wennyini laavu wakati we kati kolo bitebe byate bishali byomu nga bawanyisa kolo bajja bameka babiri era batandikirawo okwagala omugundi ono mamwagala ameka babiri nga buli kimba kikwasaganya ameka babiri Pero, ¿qué me ha ocurrido? ¿Qué me ha ocurrido?
Biyonanga bitambula ameka babidi kale mbo yabasajja mwagala chi awo nyine batandikira kati mumbozi yali banyumya olubuto ono mukazi yalujja mu gift bakizulanga ono mgunta ina stari chibi bakizulanga chaina makuru ne basalo bamukure buchi mboku era bamwagala ameka Nenga kasajja ko tekategeera tekategeera tekabira bati byantu kabitegeere mbwe yo okanya kuweleza sente awo nyinyinyi mukuzanya kanyo mu mukwano bakwata sente bamusaba sente nakwata sente nga bazimansira ayi bidacho mulaba yafuse big spender Allah sente akola ayeye oh business my god sente bwakasuka bwabawa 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 bwabagama zendi wakabi wetegeereze nyao Abala ganti senta akoze katagabela lumu bali mu nyumba bakunganyiza bameka. Babidi omugeto guze. Neno musajja ayagala chi ayagala chi chi chayagala. Yoyo. Emo musajja ayagala chi asanya ayagala chi asanya ali. Yabala ga senta zibwe zitachagala kumanya. Buzi buchi bwali na. Orage nokumaliza bepa okuba sente basanyuse. Bakwata hasani bombi abachala aba. Chiche nali sima buchi munali nchimuwa. Andi katunula onyuwa nolabeo. Bakwata sente babiri bombi ngabalaga basanyuse nnyo bakyamuse balaga asanya asinga kati kotola nti yatwalanga omu mu kisenge kolo bagenda aba Allah banaye Emma bagenda babiri Emma asani babiri paka asani babiri paka muchi mu kisenge yabeti kamameka washa basajja banaku bate bayambi ka wacha ban Babiri jabato alinga gobalo gobwavu wale bakako bombi bombi kale bana yakasajja ako bakalogo ne basanyuka sente omulimu gwe oguli Denmark kale akasajja kantamye ema akasajja kantamye asanya antamye omulambo gwebwejo omulimu gwe oguli Denmark gumwa sente tagala kumanya nga spendinga buli kimwe kisoboko nze bwembo nabona bwe yagala Edo wabalanga da kusimika gama muna nge hani tewali sente embera mbi obavunuma bichi koruweleza akade koruza hagenda kolo mwezi mwikisipiri nga kawedeo kumbe sente zidi sabantu wa meka koruzo waleko mtu omukumbu waleka watu wa satu ya Kampala wachitekede biebio
Nemba de sabogume. No msije taina magezi ategera mpulira omutogo na gunzunga. Kebyo. Kati ema nkole ntia. Simancha kulu ina guma bugumi. Ya, awangawa maliriza. Okuvoruo. Ye yali entandikwa Hassan ngata kyagala kusula ku mukazi omu. Era bakazi bano batandika okukola omukwano ne Hassan babiri babiri. Bali tebacha jomu. Mbala bera wano nda bali babiri. Omwalo ono gift lyo yajja ewa Hassan nga omulaba bwaje nebera ka omuntepe gift yagalanga nya kabozi yamchala wa kabozi nyo ne sente agamba Hassan bagende mu kisenge balabe kiddako nze kulaba ko nze kulaba naye okala buga bakiya chechiro Tacha asobola kuwomera ngo. Banaye. Soko kakane. Emma. Pressure zikuba. Emma. Sagala pressure zikube. Mpulira no muto gunu makasajja mpulira kaanta mi mpulira kasajja eh. Ngo waleke Kampala. Puri njagala kasesema, kasajja njagala kasesema, basajja abava, basajja abakopi, banaye. Awe tuli. Akasajja nga sikangu. Yembeya je muwangalira muno leka sente zo. Noweleza buli kimugolozo labirira omukumbo labirira ntumeka. Ema Den makasi wangu, emeche yo chinyiga abazungu banaye sibangu tebabereka mu. Tachiyagala kwebaka ku mukazi atya. Kati musasi lo bamutu alabwe. Oh, mama ze fudde. Hassan. Irabi yewe wangambo kuno nyele zaako. Hassan mkutado msajyo mwafuta ya galika. Msajyo mwunaku wa ukopi kekenzi. Teka tegele keka. Kwa ito uli. Katukure tutia. Makasa jankatade. Sitia katute. Nja kutu use Hassan yomulabe. Ea tiketi bulichimu visa ngeenda bisa zaamu. Nja kutu use Hassan yomulabe. Omulabe tukwe dalikit. Biebio. Hawa visa ngeena mstopinga. Nebila mkakamu. Bila mkakamu. Ne pulira mfomu togu numa. Bila mkakamu. Pulira bobi. Bila mkakamu. Tozu ikila mtepe zangi. Soko bila mkakamu. Ima terede. Terede. Katuge na kula tutia. Katuge na geno la basani. Mulabe mugambe chi. Pulira eh. Simanyi. Sina che muagaza. Abendo. Kodi,
Kodi, kodi. Kodi. Okay. Je bari kunange sanyiso basanga. Okay. Muri bulungi? Kikinga kikutegeka. Ah ne dababa nyine songanga ndo ntongize kucyarira ko. Nze kubuza ko usanga womanye. Eh. Uri bulungi? Ola mugamba cyo. Ne musajya gwe ngojoga. Iyi otude na kumeza. Reka te mutubire bakakamba. Go to the Kumeza, Kokujoga Wang, Sonia Ninesonga, Kokujoga, Songachi, Songa, don't know Yamangu, Chonga, Maringende, okay, Chonga, but then Savakumania. I tell no Gwena Mumitotia. Ye, to no girlfriend, Abuchia, Shaggy, Moami answered. Ye, oh no, Mcharo, only Mcharawa. A very good Chimani. Ogaga Samcharo, Muzanga, Yagala Kumania, Chichicho Yagalo Mania. Chechu kulese. Kutide. Osuse woko masebo. Osuse woko ma. Kati yogere chukulese. Kwa atu sewa la kujama makagomu. Ntunota nikila woko la chi. Ok. Obade. Kubuza kujingida. Saga tukale. Saga tukende wala. Kano kire kusongendese. Obade chimanyi ndono. Gana makasi guno msajja. Ate chichi. Yee. Nga chijia chichi. Gana makagange. Ochite gira. Ono mwami. Gana makagange. Iranga lude. Mwansi apangi sawo. Ani agambi. Ani apangi. Gana maka. Hasani yeah. Aino mchala. Alibwe. Zenja gana kutegeze. Gana maka nzenga pangi. Echepe chidi yoyandibade ya chingi. Gani aliewe. No. Mubuli ya basima. Mchala Sharifa tommanyi chogamba. Wamechi tuufu. Tommanyi. Sharifa. One ya gende wedu. Ii tommanyi. Sisina nkola gana ne muna sharifa. Siye mchala o. Sisina nkola gana ne muna sharifa. Oyo siya sasura wichimtucho na chokwe sawano. Ati ya chisasura ati ya. Oyo mkazi. Soko. Kazibesa ya dozunazo okoze sa. Sisa sharifa. Ya girlfriend wa netuwa ukana. Netuwa ukana. Netuwa ukana. Soko mbuli. Ochege. Njaga na mkutegeze mkwana. Sharifa. Na mwagala da netukola chi. Netubita. Mkazi na mubi nyo ya anzi. Neda. Na. Okakasa ya kuba. Neze ya bako. Na mweka. Neda. Sharifa simumanyi era Sharifa twaye ukana nagenda bulungi nyone tukola chi ne tukana ene nyumba njagalogera mazima ukakasa gwachi sasula nkugambye buzangani wano wange ochege nenda wano wange nze mpangisa obuli chimwe chiri wonze na chigula kusente sente sobo no sonyo byoyogero bijjawa nenda ono Chumanya. Sende zuna za akoze sa. Sende za mchala Sharifa. Sharifa ya ni. Kati obude ya obude. Sharifa ya ni. Sharifa ya ni. Sharifa ya ni. Sharifa ya ni. Mbuza Sharifa ya ni. Sharifa mkwano guange Sharifa mchala. Ochitege de mkwano. Yenanyini waka wano. Ochitege de mkwano. Kwe bawe. Kwe bawe. Nje siri bawe. Ochitege. Njo mkazo wange. Omkazo wange. Ye gift. Ochitege da. Omkazo wange ye gift. Chiche chwe ya gala techila. Ochitege da. Saka mkukani. Kubulichi mchwa bado spending, kubwa bado zikola. Zona sente zani. Ziba denga diziba mweru. Ziba denga zikola. Atenga ziba mweru. Neda. Nga ziba mweru. Owaka namu. Timba denga kutambuli ya kwa chimochi manyi. Sebo. Chozo kole sa wano. Omchala alibu weru. Chongaba chozo kola. Alibu weru. Toli nabi ya kola. Obado chima itali mkule. Diya wama. Onotani nabi ya kola. Onaze kutuma ilabu. Neda choka mazisi nabi ya kola. Onaze kutuma. Onogora wakufumba fumba. Onogora wakufumba fumba. Onotani nabi ya kola. Anti kati. Toso wala kujasa we. Ate kubashu ya wazabati. Kubashu ya wazabati. Nenga no mchali ya weru. Obado chima ito no msaji agenda weru sawa yonu. Ye program ya liwa. Neda sebo. Toto tabula makaga. Toto tabula makaga. Mgana wangu. Yakama agenda kola chi. Neda, genda. Toso kakungwa. Sebo neda. Toso kakungwa. Wabasa zero kujia. Toso kakungwa. Neda. Soko ulirize. Neda. Luwacho soka na ulirize. Kwa mtana kuveri. Okungu walitikenda baga. Na ingira makaga. Ingira kaniko. Onogoliko. Chinokatitikoka makaga mbomisha. Uze chisashulira. Onogoliko. Ochitege. Onogoliko. Wano wangi. Agenda mwe. Jaga lukutegeza wano wangi. Wabaya kama cha agenda kola. Tagenda kola. Dia. Mchala ya mtuwala. Wano wangi. Mchala Sharifa. Ochitege. Kuna siku ogera binji. Siku ogera binji. Soko tu ulire binji. Jaya soko kakane. Webibanga tebituwa makulu. Memanga vya njogera simu tufumbamu obute mkujire simu. Taina. Taina. Neda. Jaya esimu chichi. Kwa yaga sanji kumanyi wenda. Dayo. Esimu yekole tule. Esimu yekole tule. Esimu yekole tule. Esimu yekole tule. Do you love me? Aa tule. Esimu yekole tule. Kakana. Do you love me? Chichi chondaga. Chichi chondaga. Chichi chondaga. Chichi. Omchalo no mwero mlabi. Hey, oye shi. Sisi Sharifa mchala. Oye Sharifa, yes, nji mumani. Karabado yo gira bichao. Yes, mumani.
namwagala ko ni tutengana yaweleza akasente konna kaakozesa bi anyagala nkutegeze kati ya kintu ya kita uogende bwe ne bakulimba bichimu okitegeera bakulimba alifa yanziba ne teka zona zona za kama tiyabo tukola chi yabachi chotalina nakola chi bino byo ne bintu byo ngano bwavu obadde mu akutegeera program ya genda bwe yabachi chotalina ategeke ategese wane waka okitegeera tugenda babire njagala omuchalo mbulira obulamu bwange bonna buli ku gono byayogera tabimanya nyo yogera tobimanya sokolinde nedda mkwana nedda zongobera bwere nedda sokuluma fuluma gende ongobera zwere nedda zongobera njagala mukakane byonange nabiko njagala mukakane njagala mukakane byonange nabiko njagala mukakane okitegeera ono gwaliko mukwana okuzibya amaso ne yagenda agadeni makisawa ina genda okenda genda luta genda genda no agenda mukubwa no buchala iweru obufumbo oyi agenda okumpasa agenda kuleka wano ne agenda okumpasa choga mantambulia wansi ndambulia migere bya mukazi oyo mumulage tambulia migere bya mukazi no sewa nedda nedda choga ne chigena bagasa echi chimala baby chimala baby chimala no swaza buswaza Ona swaza buswaza obaka bona bana ngola chitibwa changa kumalira bisera ongo bangenda nebo chimucho nacho nechibadde ngenda kushiga mashariki genda obugambo bo mugamba mugambo bo mugamba twalisemba yo sero ngenda mungo bi fuluma twalibuze odanga kangende mugambo tutambulize kali